Segidinya mula mula mugamba segidinya toyagalwa nga tawulira segidinya yagana obusungu enugu ebyama WhatsApp za president of une ebyama akakanzu kali kati ya tugenda mulumbe na yakakanzu kali kati ya byanna kuna yakakanzu mukalabye buli obwala gira Friday segirinya nga mulabula ya segirinya ya kampereza ebyama muwendo Sauda madada yevumye nkugambye no okuyomba okubadde ku nopo ekiro kya leero bye nalabula byennyini byennyini segirinya nakugamba tunula mu read the signs tebayinza kukuwa toyina sente tebayinza bali bali ku sente Sauda madada abimpereza byonna naye ngumye nyose ekiro kya leero Abo naba jowero mbuno baga ba position abantu banyivu ne segirinya numye segirinya na mugamba na segirinya tunula mu obadde wakafuna obwa health minister mu council sigala kubwa kansala na agenda ne bugumu ne mugamba bali abantu abazze bakoze daddiru ne Bobi Wine kati balonze kidandala kidandala omumanyi tata wewe mbogo mumanyi bagaga balina mayumba manji nyagina bawa okubira obulu gugenda bawachi bali bali ku mission nga wochulira mission bobato funye wa president funa sente banji mugenda kuduka bajjo na mugamba nga wakana goto inza kunsinga laba bya politics na gamba mu politics you are either tortoise or a giraffe wadde munnamu babala mutaminza laba nsi the same nze ndi giraffe nega segirinya munnange sigala wakutufu ne wesibawo noyiwawo omubiri wawo otatambudde bannaye ngowa nese kikonde segirinya ngo yambadde kakofiira ngo mobilize nze segirinya ngo nonyeza omusajja oyo tasiima genda obuze kubakolako naye bonna bannange segirinya wawo otatuuse ng'otambuza njiri ku kitebe n'omuyita Dakazi Sani simanyi nganze nera biki n'ogenda n'odda ku mabirizi okimanyi nti segirinya katolina okukyusa n'oteekawo bikwase mabirizi okimanyi segirinya ali buti mabirizi mwali segirinya bikwase mabirizi mabirizi yaloopa buli kimu no we wayo awo no iwawo omubiri weerabidde erinnya lye gwe muhammadi segirinya bali tebali bali bali ku tribalism bawulira omuntu waba mu tribalism ne religioni novuma kenzo ne weetyobuula muyiwawo omubiri banji kumwoyo bugendo ba fe tuli mu bukanzu twafiiriddwa kyannaku era tugenda bbeera eri waonalebo mamadi nsere ku sisitaffe ya fulde naye nga twalaba dda waliwo n'omulala kamiriyo nawe tebagenda kukuwa nze nkimanyi obedda bankubira essimu nawe tebagenda kukuwa era bagenda kuyimbulira embwa zaabwe zikuvume meetingi zonna bambuulira abo basauda madada bambuulira simanyani awo naku besem they tell me I know bakimanyi bulungi nti kamiriyoni ayagalwa nnyo bannayuganda just nti abeera edda nga ali kiki naye bakimanyi senga olinaanya nnyo kamiriyoni ku Bobi Wine you may end up kamiriyoni ng'akikoze kyakibbudde naw abantu bonna abagenda okunyiiga bonna nkubuulidde one waliwo omuntu agenda okukomyawo slogan agambe bannange tuddeyo ku kintu kyaffe ekya people ki power abo bonna be bagenda okumma kaadi njagala okubanyumiza akagero
umanye mbera y'omuntu tekiwuka uwonyiga obwongo bukuddayo ne reflecting eno ye adi discussing ekuzayo ku buli moment kati segiri nyogenda kubyamu obufaananyi ogamene we twali mu people power abantu bali batuliko people power eri eyaddala faba people power kama mbaya mbaya ne kati okuva omusajja we yaleeta ebyannopu mwana sibitegeera otuuka eri kale tebakuwana kadi oyiyewo omubiri kale mwana mwana senga tuddayo mu people power yaffe ly'oligino tetwali ku ebyo tinosimanyanya ina bye mugenda okuddamu tunategeera oludde mu kyalo buzazaabira mu Kampala mu Kampala olwo tuyita okuwanvu y'omuntu senga omuntu oba kankunyonyola edda nga abantu bakugamba nkolera passport biki naye ng'akuwa sente ku mmanda tye z'okozesa kuyakuwa ku last Friday oli owa Friday z'okozesa ku weekend mu gavana kati oli n'omuwanvu yanomugaa passport ya mmande assuming waliwo agenda okukuwa sente kuki ku mmande munnange bajjanga era obaoliawo nga zimuleese bambarara njagala passport kati okuvaabo itokola ki okuwanguya kati omusajja ajja ababala step abafere bakiyita ku romansinga muli bangi nnyo mulina obusungu kati omuntu wabanga mumusevalinze nga Bobi Wine akola atya ayina obbalinnya step kuki step tayinza banyiza era we muwali temwagalamya kubatenda agamba batembi mwalinga abateeka n'abagamba tufunyeyo political wing owulira oko kubaita okutambuza ku street n'abawanvu yalaga tufunyeyo politiko ki engine popawe esigaddewo muleme kunyiiga mulundi kuki kumunga olaba gavumenti ku covid yategeere genda basibe myezi mukaaga neteyiza bagamba myezi mukaaga amuyinza okulwana ne mwetema ekola etya basibe wiiki bbiri kati emyezi mukaaga tetugimazeeko mulokodawo tugimazeeko abasawo yakugamba tugenda kufa mulaba kwetwa kwetala na gawuni ga mutu doctor nga we are trying everything omuntu oyafudde dda but by virtue of body language alina okubanga akuleeting coming down oleme kufuna akataka okiwulira abafere b'ettaka awakayi alina engeri gyakutambuza kayi n'abuzaalo okakana nti eririisa veya simanyi akayinja alindako omuntu omwala okwo konna bakuyita kuwambuya omuntu aba aliidinga mu mayindi yomu so nga bw'ogende wa psychiatrist oba ew'omusawo muki omuganda by'omubuulira ye by'agenda asengeka n'akutuukako nga olaba mu jaji nzaikanimeke jaji kubanga manyi abantu babagamba ni bawo gyali yatandika okudda leeta omukwano olabika nga ayina ebirowoozo ng'oddamu nina ebirowoozo not read the signs. It's so absurd. Make you of your story in the Chiraba. God, Sekinya to work with a base G. Never could have a base G. On a book of a day, Jim Tiana, the woman, the writer, Abu Simani, Lucia, Abula, cutting to what deep. Ow! That's your man, talk to the Dolly, put it, Lucia. Kubanga olukubye mu pulayima n'ogenda omuddipi mu truth for justice awo togenda kuyita hamboyo wasirefu nga baanite wakalabye ku ttivi weekaze weekuba ekopagaalo come to camera try to stand for the values n'oba omanyi teziriiwo defeat is swallowing naye kati kweluzi abantu tebagenda kukuluka bakutegedde obadde olina okutandika n'okukomplainingako mwenaale watanga odoyi era banzibye ebyo byonna biragoyagala ki bat naye bakuwangudde kati tyoli mu dipi gobadde muya yekuluuka abantu bakutegeeza ayiza kukulumba baka tusegirira abantu mwenna newobanga oli munyiivu tya you can agree to segirira abadde nekitu ekyo ayina energies my friend jota iza kusobola adotudo buli muntu yenna if it is his tactic kubata ayina sente I really agree with him kyalina okukola however eyo teyinza kuba nga ye erivilege egenda okuweesa kadi mu pati naye nga munoku bandikuwadde kubanga si pate ekyali just brief case temwina sekuita legeno temwina bacoordinators omuntu taiza kulimba bwabesinze kupata constitution
NRM you understand. Neto inza kunga mbuno mpate ya tandisekyo mjibu mpula sikina ina footwork. Abantu manji kati ya otivaga la kukira na inga manjifu. Bachi manji chida andala. Abadaba kwenye just kiniku waka wa munda mufusu. Neto sewona sekiri nya kukurao. Nange pagira sekiri. Na yono imili yote ya kato inapate kani. Mwato inapate kani chitekiza you are just impersonating. Uwe fula chota kwa lachi. Chotari. Emoto kanoji timba kubi wa hindi. Awakabi posta ya wendi. Aba na uwa nakiri ya nuwa ingiriza bulichimezi. No, no take all your eggs in one basket. Timba gamba bulijo. Don't put your eggs in one basket. Seki nichi wakozi. We mkola laivu zangite mwesila wa munda kozo zima. Re. Uliri zo karireo tegirene yungu gamba. Watch na wakenda kuwa kari. Any politics you must be providing something beyond just update. To in update zo inza kuwa. Lezo zizo. Kati boba labanga kwa mandala yuzi. Chidandala tali popular. Njagaloveyo gambo genda ba independent. Because Sabine, I really want you to try. Zembate kwa gala kubia kansala. Nga wakafuna ni public office. Ukuli la health. Uwa commitment yeyo kugenda village. Tuji to village. Uwa yukulaganti ni uya gala. Na kano passion segi ya joina. It is beyond. Uli wamune bakuna bau. Mkovide bakuna bau. Uyo gena. Uyina ana jimia like for that. Na yenga pati teiza kuwa. Bali babala. Bali mu business, kuoli mufulatani tenti simanyi tu agala jenji. Wali bajita mwisho mu. You either get money or get out. Katikono manya woyimiride. Out of the way. Njia kukabila koleta. Yusi singa teleta mateka gaba buloga.